Nze sinza kugamba nti rest in peace Evelynagu. Kubanga nze ndi mulokole. Abalokole, we don't wish for somebody after death. Omuntu yatumuwishinga akyali mulamu kyova olaba omuntu waabeera mulamu. Olaba nti mama Fina musamize, nti bad black malaya, nti penge awemula. Olwokuba penge mulamu tekimpa right kumuyita muonoonyi. Kubanga penge alina chance okutereeza obulamu bwe ne Katonda antiru omukka nga gumuvuddemu. Kyova olaba ffe abalokole situsabira mufu ate situgamba nti rest in peace. Kubanga rest in peace y'omuntu okuwummulira mu kiwummulo, ekiwummulo oba emirembe giri mu Kristo, era Kristo tumuyita omulangiro ow'emirembe. Kati okuwummulira mu mirembe kitegeeza ogikoleredde mu bbanga Katonda lyakuwadde ku nsi. Kati omuntu bw'abanga akyali mulamu ne bw'aba mwonoonyi nnyo, omuntu kigomanya abanga kankuwe mama Fina omusamize abwewaaniramu, nkuwe bad black oba nkuwe ani sefuko tewali kikolobero kyatakoze ku nsi eno. Olw'okuba akyalina omukka ogussa, akyalina obudde okutereeza olugendo lune Kristo. Kuba Kristo ly'ekkubo n'amazima n'obulamu. Evelynagu aweereddwa chance neebaza Katonda olw'obulamu bw'amuwadde ku nsi bambi. Emu ku chance Katonda gy'amuwadde nti Evelynagu abadde ne favor eri abantu bambi. Mwebale mwenna abajjanjabe Evelynagu. Evelynagu ajjanjabiddwa, bamuwadde buli kye yeetaaga mu busobozi bw'abantu Katonda baakutteko, kyokka n'amuwa n'omukisa ogwokubiri. Ate mu Bayibuli namba 2 etegeeza establishment oba confirmation nti ekintu kasita kyogerebwa olwokubiri kiba kinywezeddwa. Evelynagu n'aweebwa omukisa okulwala akabanga akawanvu n'okutereeza obulamu bwe ne Kristo. Kati bw'afa yamanyi oba she's going to rest in peace. Wabula ffe tukimwagaliza kubanga omuntu ne bw'omusaalira ne bw'omusabira ne bw'omusiibira tekiina kye kikyusa. Ne Katonda mu bwakatonda bwe n'amaanyi gaalina kuba si mufuusa ate teyeebuuka, ekigambo kye kasita akifulumya aba akyogedde. Kyova olaba ku lunaku luli ffenna bwe tulifa ne tugenda mu maaso ge tajja kuba na kisa. Kubanga aba yakuwa akadde k'ekisa. Mu Katonda buli kimu kitwalirizibwa mu budde, era Katonda y'omu naye akyukakyuka. Abamu yeeraga ng'omuzadde, abamu ne yeeraga ng'ow'amagye. Kano bwe yeeraga ng'ow'amagye taba na kisa. Njagala nkulage nti obukulembeze buva eri Katonda. Olabako President Museveni ng'ayambadde essaati ya yero jo nga bwe yabadde ku mikolo gya birthday. Ate n'omulaba olaba ku TV ng'ayambadde essaati ya white. Hano n'omulaba ng'ayambadde jaketi ky'amagye. Information zonna zagenda awa ng'ayambadde ebyambalo eby'enjawulo abamukulembeze omu, naye nga okusinzira ku kyambalo. Kati ne Katonda alina ebyambalo bye bingi bye tutamanyi naye tumanyiiko 7 wa 8. Kati Katonda bw'aba akyali ku ntebe ey'ekisa, olwo omuntu aba akyali mulamu. Era omuntu omulamu tetuyinza gga nti ogundi mwonoonefu nnyo kubanga akyasa okutereeza obulamu bwe. Naye kasita omukka gumala okuvaamu bwe guti. Kyova ffe mu balokole omuntu bw'afa tujja ne tusaba ne tubuulira enjiri ne tutendereza Katonda olw'obulamu bw'amuwadde n'okutegeeza abaliwo nti noono gy'alaze naffe gye tunaalaga. It's a matter of time. Ne situsabira mufu okutwala emazibwa madiini. Kati Kristo yaani? Yesu ye mwana wa Katonda. Omwana abasiraamu bagamba Katonda tazaala, kituufu. Katonda teyeegatta na bakazi kuzaala. Wabula Katonda ekintu kyonna kyalinako obuvunaanyizibwa aba kitaawo waakyo. Kyova olaba naffe tugamba nti kitaffe ali mu ggulu. Nze omukyala nzaala ye maama Nakijoba ne taata wange yafa. Katonda tanzaalangako naye yanzaala kuba ye yantonda mu lubuto lwa mmange, era n'obuvunaanyizibwa bw'alina ku nze. Ne Museveni tumuyita kitaffe kubanga si yatuzaala, naye obuvunaanyizibwa bw'eggwanga lyonna buli ku ye. Ne wabalandiroodi kyova olaba nti bwe tugamba nti otyanga kitaawo n'ennyoko, ekigambo ekyo bwe tukigaziya mu Bayibuli mu mirundi ena ne tugamba enjogeza ya musajja gwe bata Solomoni nti one word for a wise is always enough. Solomoni yagamba one word for a wise is always enough. Piwanu y'ekigambo otyanga kitaawo n'ennyoko ye maama wo gw'omanyi ne taatawo. Kati bwe tukigaziya be bantu bonna Katonda bagenda akuteera mu makubo okubagondera n'okuwuliza kye bagamba olyoka otuuka mu kigendererwa ekituufu kye yakutondera.
mwabo ne president mwali ne mukyala we mwali kyova olaba nze siwagira Bobi Wine nakeera kubacha nafuuka omukulembeze w'eggwanga simuyisaamu maaso kubana katira simuyisaamu maaso kuba byansinga bingi wadde abamu baagala ffe tuddaawo tuvume gavumenti tuwemule Museveni tuwemule Janet nga bo bakola balabe mu tuli opposition mbera kyagula ntumuwagira so njagala bategeeza ku nsonga ya Evelynagu. Evelynagu avudde mu bulamu bw'ensi eno. Evelynagu ava mu bulamu bw'ensi eno tebakulima nti waliwo agenda okujja asabira omwoyo gw'omugenzi. Omwoyo tebagusabira. Omubiri gw'omuntu ebbanga Mukama lyakuwa ku nsi lero lyokka lyakuwa okutereeza obulamu bwo kasita agamba nti time up muyimirire toddamu kuwandiika ojjukira ebigezo bakuwa ekigezo kya 2:15 bwe ziggwako era n'ebigezo biba n'obudde bwabyo toyinza gga nti bannange nze twakolera ebigezo nali nzirukana mu nnyambe mumpeyo pepe yange nedda omuntu obudde bwaweebwa oba emyaka 35 oba 4 oba 10 mwaweebwa obudde ng'akyali mu mubiri okutereeza obulamu bwe ne Kristo kasita amala n'afa bw'ati tetumusabira wabula tusaba ku kufa kwe okubuulira abaliwo enjiri n'okugulumiza Kristo n'okwebaza Katonda ku lw'obulamu bw'amuwadde. Kati Kristo n'aggambye yani Kristo mwana wa Katonda era kye kigambo kya Katonda kubanga omuntu Katonda ayina ekigambo ekifuluma mu kamwa ke kye yatonze ensi yoyo omwana we teyeegatta na mukazi omanyi abantu kati bannaffe abasiraamu nso otegeera gye bava kubanga yo omusiraamu entegera esinga mukazi maali aki kyobala tibomuga nti Katonda azaala yakubamu akafaananyi Katonda ajjamu empale yebaka n'omukazi newo Kristo kigambo kya Katonda oba Yeshua Hamashiya eyajja ku nsi mu kifaananyi eky'omubiri kyokka ng'omwoyo gwe mwana waani asobole okutuukiriza saddaaka ennamu kubanga omuntu bwe yayonoona ebbala lye yaleeta mu bulamu bwe nga tewakyali saddaaka esobola kulijjawo nga ne bwe yeegayirira wabula nga weetaaga omusaayi oguli piwa okumalawo ekibi omusaayi mwe mubeera obulamu kyova olaba nti abasamize bakozesa nnyo saddaaka ez'enjiibwa ez'embuzi ez'ente ez'abantu n'ebirala kubanga omusaayi kikulu maaso ga Katonda. Kakati bw'oba ofuluma entebe waliwo ebiwandiiko bakwetaaza wadde oli munnayuganda toyinza nze ndi munnayuganda njagala kugendako Kenya no bakubuuza passport eriwa na bwe kityo buli muntu yenna okutuuka eri Katonda wa bonna naye eggulu si lya bonna kubanga liriko akwakwakulizo terms and conditions applied. Eggulu tuyita mu Kristo omwana wa Katonda omulamu kye kigambo kye kubanga lyekkubo n'amazima n'obulamu. Kati bannaffe abasiraamu ababa bamaze ovaamu kubanga bo bagamba tebakkiriza mu Kristo nga mwana wa Katonda ate Bayibuli neega nti gumaze okumusinga atamukkiriza. Kati waliwo ate omusiru agamba Bayibuli yawandiikibwa Abazungu n'essimu gy'olina yakolebwa Abazungu yo ng'ogikozesa n'omuzungu yakubulira nti wano waliwo omutima n'obwongo yabukulaga gwe wazaaliwo omanyi nti mundu wano mulimu obwongo era omanyi obufaanana singa si muzungu kuleeta sikaani n'ebirala omuzungu atusinga kale ne bw'aba Bayibuli yagiwandiika atukola ki kuba n'essimu gy'okozesa yakola ate yagiwandiika yagikozesa ate ogikozesa so muleme okubuzaabuzibwa abantu abaayonooneka amagezi temwonoona biseera byammwe mbulamu mwaka guweddeko kikyokoledde Katonda leero obulamu enkya kufa kasita omala okufa aliyo omusango waliyo eggulu n'eggeyeena. Baganda bange mulekeraawo ogobera baalitaka gwa abakazi abakulu baayonooneka amagezi bajjajja abakeera okuwemulira ku social media n'okwevuma mulekeraawo ogobera bapengepenge n'ebintu bye mulabaalaba Lumbu yagambye penge bugundi agambye yeekolera agambye kaya agambye kaye bwe yeeta omulokole bwavuma ono bwavuma oli Tamale Mirundi Junior agagiza ati ate jakojja omugezi ate avumye gundi ate gundi avumye gundi ojja bigoberera oyonoona akaseera kubanga nze mbagamba ne munvuma waliyo eggulu n'eggeyeena olifa ne weesanga mu kkomera mw'otaliva emirembe gyonna naye olwaleero bw'oba oyagala okukyusa obulamu bwo n'okulokoka nze ndi musajja mulokole era mu ggulu omulifa mujja kunsangayo mubasibe enjegere bagenda bakuba emiggo kubanga mbalayira si mwenna nti mugenda kulokoka. Waliwo abaana ab'okubula olwedde nga mwe muli baakubula nga mundaba nga muli baakubula olwedde nga muli byana bya ggeyeena naye bwe muba mukyali balamu mukyalina obuyinza obukyusa obulamu bwammwe. Bw'obanga oyagala okulokoka ng'okooye ensi ne bw'oba togikooye si buli alokoka nti akooye ensi ng'oyagala okuzza obulamu eri Kristo oyatula
okwatuzibwa n'onoonye ekkanisa n'ogenda tandika okusaba ekkanisa gy'owuliramu emirembe Katonda gy'akusindise mw'onaakulira kuba tukula mu kigambo kuba ku 0703 0704 63 69 24 Musumba Sala Tobbi Dr. Tia tugambye njagala kwatula bulokozi ne bwoba oli bweru ne bwoba oli kuno then tandikirawo kubuli obulokozi kuba bona abatolokose ate ne bw'obanga olokose ng'okola bya kisiru emigga era gigenda kuyitako kuba Kristo tazannya kati ali ku ntebe ya kisa n'okumwenyamwenya ne muganda wange bw'anaagiyimukako emiggo gigenda balya. CEO Restaurant genda wali mu Ndeeba ofune ekyokulya ekirungi mwenna mbagamba mugende ku CEO Restaurant. So ebigambo bino byenkugamba ojja biyitanga ebyokusaaga naye buli munsi yonna byolaba n'aboogera n'abeefuula ab'amaanyi bonna bulimba tewali abanyankolerero b'amaanyi naye n'abalango baaliko ab'amaanyi n'abaganda baaliko ab'amaanyi so tewali w'amaanyi ne empire ziggwawo n'ab'amaanyi baggwawo ekigambo kya Katonda kye kitaggwawo status Benz.